gwe kyoba olina okumanya genda bakyenjagala nfuuka ekibenke nfuuka Shatta Empire nga tukyali wano mu Kiesnyi twabagamba tuleeta ba top bokka okitegedde top Shatta katulina namba moja wanesite soko beyanjulire nze mpiti wa Fox abasinga obungi ndowooza mumanyi abasinga obungi mumanyi sitera kulabika eyo n'ababeera kubukeddeyo nga beerimbalimba nga bagamba bwate simanyi Fox biki naye olwaleero ofuneko akakisa akandabako sitera kubaayo nnyo olaba nvuddeyo ng'omanya Shatta Empire yaddala ono bambuyise soko kusale abavubuka omanyi gavumenti ya Museveni ennaku zino gavumenti ya Museveni teyeetagamu nnyo bajanjaweede twateekawo structure ne tuteekawo okulokoka abeefuula mbuno mukanoonyaamu byasibyo ffe twabiroozaako saagala mubiroozeko nga nze njagala mubeere nga muli connected segera bulungi saagala mubiroozeeko nga nze mwabasigadde mulina okulabira ku nze mukole gavumenti byeragira sirina nnyo kyamaanyi kyenjogera kuba ndi undercover nina mukama wange gwenkolera nkolera ku haamwa njagala ennyo nga ayagala okumbuuza kyansanga ng'ojja ate ojja weesibye ebbiri kuba ojja onywezeza ne ku nsawo si bwa bwerere nnyo bakuba wano bakyali bange babadde batubuuza babadde batugamba muno Sobbi yazuukidde omanyi ono omukulu yakula ne Sobbi naye kakati wama master yazuukidde oba nedda oyo ali wansi naye nze namuyigiriza evaka eyo naye ebyamusobako Allah amusonyiwe naye nga yali kyali waffe ate bana batugamba yazuukidde mwenamwena badogo muli eyo mwesudiya naye topu fe abamulina kati buli yesudiya nga amanyi mbuno yesudiya nga amanyi mbu kyansi mukitegedde wendi nnyo ku gaadi mujja kunsanga wendi kyakabi nnyo badde no mu Kiesnyi ne Fox teri agambayo gijjeeyo oyo oyo soko babuzeeko abatulaba muje baliko mweneyo gye mukola amannya go kikyokola gwe wano gwe nga gwe amanya gange nze Owen bwekiri era nze ndiwa wano matwale gene mambuka nomambuka bwekiri bageto tusoko wabayo obugambo bw'amagezi omwaka twakagutandika abatulaba bageto obugambo bwemba buli kali kamu kokka kakagoba bugobi teri agenda kubeererawo nga teweebeereddeyo segera soka weebeereremu abalala bakubeereremu kyekyo kyokka kagoba bugobi teri kuzikiza bwekiri tulina poa wazaalibwa kukola kikubalumya mitwe ye mission ekyo esinga okwenyumiriza mu ghetto Owen gwenga ensinga okwenyumiriza mu ghetto banga lyomazeemu bingi ninamu abaana nga mazzi abavudde wano kitegeera basoma ate nange siri bubi butambula abayisa mu ghetto amaaso baghetto yoti tebalina kyebagira batwale kyabwe kuba ffe tetusiiba njala bwekiri ate ebyekibi bisooka waffe ababyagala basookera eno leka naawe kati ebyo byoyina ffe wano tubirabanga bijanja kituufu ebibavimbisa wekiri wano bibangawo tukulage kava awo wennyini geto erina kyegatta ku ggwanga akasembayo geto erina kyegatta ku ggwanga tumalirize geto kyegattako kyamaanyi nnyo gwolooza lwaki oli wano lwaki togenze muyenga lwaki ozze wano kubanga mwe abalina amasanyalaze omanye eddoboozi liva mu ffe teriva muyenga awo wennyini lwakyana ku zino geto zeziriko ye kiki amasanyalaze kyagali eno wansi anti buli gwowulira owakabi avaawa mu geto lwaki si muyenga bwekiri talanta ziva wano bwekiri bwe biba bikonde muno mwe bali ba superstar bwekiri bwe guba mupiira mwe bava bwe guba kuyimba ate be basinga kati awo tolina kyoba ogamba musajja mumuwulidde mwana ba ghetto youth mwenna abali eyo kagoba bugobe teri kuzikiza kyakabi ndaba nange nsanye sobbalaba soko babuzeeko abatulawo beyanjulire no beyanjulira mugamba mutya abameni mwebale tusalako
nze champion zalengera mu manya abasinga kati anti kati mulamu akigomadde mutubuuzaamu obulamu bwa ghetto buno twagala kumanya ku bulamu bwa ghetto buno buli butya. Obulamu bwa ghetto era naawe obumanyi obulamu bwa ghetto kisinziira embeera gye wakulira gye wakulamu mu ghetto n'enneeyisa gye weeyisaamu embeera buli omu gy'abeeramu buli omu enneeyisa gye weeyisaamu yentambula gy'otambula mu ghetto. Awo wenyini olwekyo ennaku zino ghetto ze zikutta kati ghetto ze ziriko buli muntu ava yagamba ghetto youth ne mu ikolobeze y'eggwanga yatuuka n'obbayita kiki ekyamaanyi ekiri wansi eno kibantu kye babuusa amaaso eri. Ati mu ghetto youth nabo bamanyi mu ghetto abantu b'omu ghetto babeera basanyufu n'obo babayala abantu kyekibabeewuunyako kujja ndipo nasanga abantu nga basanyufu nalooza bayina bo basanyuka olw'okuba nti bo bakimanyi bulamu bwa kiseera bavaawo ne babeerawo lwa nsonga era naawe okimanyi muntu toyinza kunakuwala mpaka alolife okimanya nti ndi mwavu tekigaana kusanyuka kigaana kusanyukamu nga nniga naawe okimanyi bako olugawo bagamba baghetto ti abatulaba nga bobagattako kwa bangi bagenda kuba bala program ate kati nga gwe salenge bakomanda bameni abatulaba mwenna abaniga bali batukyaliddeko naye era mu bimanyi baba bakyaliddeko mujja bagamba era ebibeera mu dipa nti bye baagala mujja baliiramu ffe batusazeeko bibyo byaffe tubuuze ne ku mukulu waneeno swene kanziremu katono wano oyo bisti soko buuze ku batulaba yo kiri kya bameni mwena abandaba erinnya lino bisti lyavaawa basically kyenyinza okugamba maani waneeno mubulamu bwe tuyitiramu era biba bikolwa byo bye bikuweesa erinnya kitegeera nga gwe kyoba olina okumanya bendaba kyenjagala nfuuka ekibenke nfuuka bisti kamukwata omuto kamukuyambeko waneeno ano munyambeko ayayanira nnyo egodi mulaba nange madde okyagamba olaba kyoyagala nfuuka ekimenke fuuka ekinja kyokozesa bisti sijja kunyonyola nnyo kubeera tosobola kitegeera ekyawula bamumanyi boy bayinza okugamba naye nga obulamu bwa ghetto buli butyeno abantu bayisamu nnyo ghetto amaaso bagira batya oyinza bwayo obubakaki mwana kyenyinza obbagamba ghetto esibukamu creative minds kituufu buli muntu gwolaba ow'ebiruubirirwa fe abantu ab'ebiruubirirwa abalina ebigendererwa abalina omulamwa abamanyi gye balaga okitegeera abeegomba kale temutulaba nga bitagasa okitegeera awo wenyini tulina obwongo ennaku zino ghetto ekutta akati buli muntu ava yagamba ghetto yoti n'omukulembeze w'eggwanga kenyini yavayo n'abayita kyanjawulo kyo kiri mu ghetto kyewalabye kati nga bulijjo tebakiraba mwana ndowooza basobodde okulaba mwana mu kaseera kano nti naffe tusobola okuvaamu ekyamakulu ndowooza olaba omukulu Bobi Wine okitegera wansi eno basobola okusibukayo ate ekintu oba omuntu n'afuuka ate ekirala ekizibu mu nsi kitegera ebbanga lyomaze mu ghetto gwe nga bisti biki bye wenyumiriza mu ghetto mwana wuuyo omukutte ekyo kyokka mujje mu ghetto wano ekyo kyokka kitegeera kyakabe nnyo kinsingira buli omu bwekiri baghetto yoti abatulaba bakabawo bino video zigenda kutambula bakobaka bobagattako abakagoba abakola ki abato bonna bali mu ghetto nze kyenyinza obbagamba mwana kulemerako oba nekyokkiririzaamu gwe fuba okituukiriza jjukire n'omusajja yatugamba abalemerako tebakola ki tebatuukayo kati oba olina okulemerako consistency okitegeera oba ojja tuukayo stick to that plan and make sure you make that plan work out. awo wenyini ghetto zino eno lwaki ebiseera ebisinga temwawukana nnyo nakakoola nakisadda biki lwaki musalawo okuba nebinezino abakisala budde naye kati awo wenyini bisti gwe nga bwe kati omuntu akulidde mu ghetto nga bakedde ku makya n'okalaba biki byosooka okukola
nina plan nawe nsasula nina abaana bendabirira ino n'abaana b'okubeera mba siina ekitegera nange nina plan sinti oba ogenda kunsanga bino bya passing time nti mbeera ku ebyo bino si bye binfuga nze abifuga kyakabe nnyo Beast mwana wale tubongako n'omuto wuno wano wekiri tubuze ku mukulu ono naye tulaba ate ekiddako champion yenze yo so kuba tuli luddawo tuli Gaza wekiri oyo kyali kitya kyako Fiti boy so kuba buzeeko abantu nandi abatulaba mwena nanti kati tuba tulumbye Gaza basajja batusazeeko dda tuli no solid nno mukimanye tuli solid abafangonize mbagambe no Gaza nga muli solid nkiye kibafuula solid abe Gaza yano sijja kulimba tuli solid twalikola twalinyadda deyire tuli nsozi zokka kyenja okugamba muganda wange wekiri ya obulamu bwa ghetto buno buli butya tano freestyle era wetubeerawo kera kukazana bukazanyi kuyiiya ennaku zino ghetto nga zefudde ekirala kiki ekiri eno wansi wabula boy omwagamba ghetto kiwani bawande byonna bye baagala naye nga kyebabamanyi eno tuli straight from kakajjo Kiesnyi yonna tugikuba yonna oyo kiri kityanaye teri mukapapa ali strong abantu sooka obanyonyole ghetto youth yani ghetto youth oba omulaba ghetto youth oba omulaba kasagama ati ghetto youth n'ebikolo by'obiraba n'embeera ze ziba ziraga zokka ghetto youth ya reality omye n'omuniga bawukanira ddala sokola biseemu omye ye yatya kati bano tuli bayaye omuyaye bw'omulaba ate omuyaye bamudongo nnyo ku muniga muniga abawakiri abaya bambayika obadde ki omuniga biki byabaawula enyambala n'embeera omuyaye omulaba ng'omusanze yoka muno muyaye n'omuniga era omusanga muno muniga obalaba era bategeddaako bannaye basajja bali wano kati wayiseemu wano era bannaye yo kiri kitya naye Ndistede brother wagwan everything Chris everything Island yeah man and them call me a bad with nigga from Gaza out of Gaza the dancehall nigga representing free Gaza yeah man so anti that boy kati no message njitwala ku buli ghetto okitegeera eno ye Gaza boy Kampala Uganda Kiesnyi okitegeera eno Gaza teri agamba we Gaza enkulu wano Gaza bayitawo Gaza mukasatu mu Kiesnyi tu omanyi Sobbi gyayogerako jatya boy nati jukira yagamba we yajjira yali awulira ghetto chichi ghetto zonna ziwulira naye yatukira mu Kiesnyi nga manyi nti wali abajji abajjeyita naate yasanga nga waliyo bajjajja abaani bonna bawa respect era yafe abakola ki yamaani kati yeffe kati abato gyemiji gyemito egyo gyowulira bako kyo abato banne emiji gyemito egiri mu ghetto bayeyo bubaka obubagattako kyembagamba baghetto youth mwena boy tano kuzolea kubaawo kitegeera naye ate toyina zoleya nga tosobola kumalako yamaani ate n'ekirala nze ndi muyimbi bad with nigga yamaani kati no message wulira Scorpion Shaba yamaani big up brother yamaani okay this is a bad with nigga in a dancehall style Gaza me say for the Gaza for life me do it for the love me not do it for the likes me say Gaza anyway me Gaza Kampala Uganda baita tubalwaza ebyana tubibaza yo Gaza anyway me Gaza Kampala Uganda baita tubalwaza ebyana tubibaza born in the ghetto Gaza my homeland I'm addicted to music I'm addicted to word push marijuana skunk and cannabis God was my it and I felt so high back in my life man I live na the Gaza my family my best friend in the Gaza Rasta man ghetto youth in the Gaza no reggae no whip no life na the Gaza me no na gwan but ejikwata nnyo buleki anti kati ye mpya boy mugende ku YouTube searching a bad with nigga yeah man subscribe comment and share
eyo gye twatadde empya bakunoonyeeko bwekiri malo babuzi waliwo baana wala oyo kiri kitesoko muganda wange kiri kitya nga muli fresh bannaye abantu bamanyi geto yuti bwakyukamu ennaku zino tekitukyusa ku bantu abalala ku bayayayi abalala tuli basajja bayiribe era bannange bonna benyiza okugamba bali eyo mu ggeto balina okunoonya ki tebazola ya mirimu tulina okunoonya ne twebeezaawo eri agenda tuyamba benyini fe balina okweyamba oyo kiri kya kyangu soko babuzeeko abatulaba kyayisita batulaba naye nga biri bitya naye abegaza nga munyirira nnyo kiki mwana amaswaka gattukera fe abegaza nga wawemanyi oli wasubira okujja mu ggeto asobola okusaga abasajja nga bakyafu ne mmwe byanjawulo omu ekiri mukikola mutya mwana naffe odduka neweezuula bweki mugamba nti kati wano walina okukola ki ekiri naye obulamu buli buti obulamu bwe mwana obulamu tubutambuza bwekityo babuusa ggeto bagizaalawo bagamba ggeto yuti simanya biki baweeyo obubaka bazoleya ggeto ageto tebagizaalaba naye kyebalina omumanyi kukola ekiri kyakabiboyi musajja wuno hayita wa bannange dogomazi yali wali yali kibanda soko babuzeeko yo kiri kitya bulamu buli butya champion bulamu bwebutyo omwana biki bwe okukonyumereza mu ggeto wano mu Kisenyi mwana obulamu tebugenda bulungi nga nali mbusuubira mwana kugulubanya mwana nange era sandiyagadde bikola ebyo naye nze omuntu wava eri nangamba nti kola ogwo ngukola ese kikozesa biri nti mbeera biki mbeera yokukala ebinkozesa ebyo wakamala bbanga ki wano mingi myaka mingi kuba nga ndi ddogo nnyo mukulidde wano mu ggeto mwena muliba wano mu Kasaato bizibu kye musinga osanga wansi eno mwana bufala butwefumbiramu bukimanyi tewali ayinza tuwa kyakulya wetukola ebintu byaffe nabo ne butwefumbiramu oluusi nga ne bafala tebabuuse ne bujja ne butwefumbiramu ne butusuuza mwana ate nga ne bemugizeko tebategedde ngubaddewo nekibaddewo kati gwenga gwoli nga yazze nga yagala kukwatako gwe gaggeto yuti oba yagala kukwateko muki abakuyambe muki gwenga mwana nzampe kijobu overinzo jompe kijobu ndi musajja mukozi nsobola okukola musajja wanoonyeeko mwana mbawe ebyokukola babeeko nekye bakola ki oyo champion kiri oli solid babuzeeko abatulaba kyali kityeyo mwena abatulaba mogera kati ne sijje oli oba ono sijje yenyini sketa wekiri mukulisa okwo gye babuuzeeko bo tulagenda kuzikira tulabe nga kiri kyanko babuuzeeko abatulaba naye nga banabegaza musinga kunyirira nakufuluma tetonyirira just mwana tulaga bulazi bikolwa wekiri kyakabi nnyo mwagala ono kushata empire naye nga musubscribing musajja gye bali alina abeddala baagala mirimu baagala ebyokukola bakozi just nasobola okubaako nekyakola ojja n'obayisaamu ne bakola ki ne babako ne baddirako soko balabiseemu kyekimu mwana naye buli ddogo nniga ali eyo ng'amanyi nti agenda zaalawa gaza tosobola gizaalawa ate n'ekirala kino kitwala ku bapoliisi b'omu Kasaato oba abapoliisi bonna ffe bammeni wadde mutulaba ng'abayaaye naye tuli bakozi ate tetubba busente bwaffe tubwekolera nga ffe abasinga wano bamakanika naye ate abamu batwala nga bayaaye Shegera omwana wakera nagera nakwata yingini nakomawo natula ano neerira amayirungi ge abatali muyaye abamu tutunda engoye wadde kale olumu twabikola naye byaggwawo kale n'okyosamu n'ogamba nti naye era nga nabo bbula lya mirimu babawo akalimu naye kati ffe tuli cool twekolerera era nga tusaba Katonda nti wande naffe tujja kubaako ng'abo abasinga Shegera kyakabe nnyo kyekimu Shata Empire kyekimu kyagenda mu maaso.